وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مغاندا وانجي أطلبا اشبان دي چونغو وچربا شيرك بيغام بيبي كورو المرحوم أمير نوح مبوغو شابسنغا ابن سونا رئيس المسلمين السابق تغمده الله بواسع رحمته وملانجرا نوح mbogo Kyabasinga Allah amusasire jajja w'obusiraamu mu Uganda yazaalibwa mu 1883 makati wa 1883 ebyafaayo bigamba we bityo nti mbogo yazaalibwa wakati w'emyaka 1883 oba 1885 naye nga makati yawo yazaalibwa naafa najuluka okuva mu nsi muno nga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu mulwenda abiri mugumu awaali nyiiki n'ennaku ey'amaanyi obusiraamu guddemu ekikangabwa embeera eyo olwaleero wano wetuli kyekyalo kya mbogo ewayita ewa mbogo wetuli wano wenzize ate tubeeko ensonga zetunyonyoka bivini hijalla wala lwaki olw'ensonga nti tulina amadda gaomulangira n'okukyabasinga mbogo ag'okubeerawo ku nnaku olw'essande mukaaga wali kasozi kibuli ku sande eno 26 omwezi ogwa juni yawaŋŋangusibwa n'ava mu ggwanga lye ne bamutwala e Zanzibar then oluvannyuma n'abanga n'okukyabasinga mbogo ate akomawo mu 1895 mu mwezi ogwa juni nakuzizi 26 olwaleero tegadde tubeere nga twongera okuyiga bizini hijalla wala ku nsonga za mbogo ne mugadde waffe jajjaffe Sekanyumiza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaja. Sansonyo. Gonyo natera. Sebo. Yenze muzukuru wa mbogo. Oh. Mayambala Muhammad Samayiri. Kezara. Allah. Alwalala. Musajja yasira mukira wano. Allah. Yasira mukira mu rujja nolwo nyini. Allah. Wali wetali, wali wopirawo, wali. Wali nakulwa kuna. Wali wopirawo, wali wodua. Oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala namuwa hidaya. Jazakallahu khairi. Sanyu kulaba. Alhamdulillah. Sanyu kitadala. Embozi watunyumiriza. Nakulebule yabadde nsufu. Gatwagana kuva wano. Allah. Tukomyewo. Tukomyewo. Otunyonyola. Jazakallahu khairi. Isu mukadde wafu. Nyogi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Nyogi. Nyogi. Maam. Maam. Mera. Mera. Nyo. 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 Nyini. Rembe. Alhamdulillah. Atyo jajjaffe mbogo bayanirizanga abantu be ng'asanyuka alhamdulillah ngaba omuntu mwanjulukufu mbogo talina kale kayiwe kaba kakulya talina kale kayiwe kaba kakusoma nakuyiga mbogo njogera ku mbogo mbogo lyali linnya lye mbogo teribangako linnya lye embogo embogo kisolo eryannya lya mbogo teryali linnya lye mbogo kiba kisolo kyaliki embogo kyali kisolo linnya litya kyomu nsiko ajjakyo fuuka mbogo yali mu nsiko atabangako mu nsiko wadde yayita mu nsiko nga bamuwaŋŋangusa naye mbogo embogo kiba kisolo kyamaanyi kisolo kikambwe ekisolo ekyo bwe kirwala tekidda mabega ekisolo ekyo bwe kimalirira tolinakyo kikola okugyako ng'okisinziza maya ate kizibu kitomera butomezi embogo kyatukola ekigambo e Masaka emyaka nga 50 emabega kyatta omusajja bamuyitanga Seeka Muhammad Mayanja Seeka Muhammad yaliko omukulembeze w'obusiraamu mu Masaka Allah musasiri yarabbi emutta etya embogo njaka kutuuka ku linnya lino tunnyonnyole embogo temala gafa embogo mbogo afuna Mayanja mungu amusasira ayina emundu zino zisasirimu mpulira sasirimu nga jakubisa jayigisa emundu zaali zajje ebiseere eriko olukusa emundu zirudde nnyo wano nadala sasirimu esasirimu mutesa nzijjukira abalamuze bamuleetera ne taata wono gwe twagala okumanya watunyumiriza nnyini entalo zibaalimu ne kaperuga di nga tewali mundu tisiringa zino zisimanya muhuzi gani simanyani yalinga sasirimu noja terera nekuba mboga agenda mukuyiga nze yandisako dda ku mukalo ogwembogo ani akulisa ku mukulu Seeka Mayanja
Aha. Nga kuleta wafe chukuku mbaseka badu mpindi. Walia kumbogo? Yee, mukalo gwayo, nyama yayo. Allahu akbar. Sali ambogo etambula. Nyama yembogo. Nga ni ambogo, nge nyumira. Na yembogo, emuta Mungu wa msasiri. Seka mayaja. Mbogo wa msiramu masaka, agenda jiga, ajukube sasiri. So kapaka pa, haruze the food. Kuna mwesambira, mkusamba, ajutuka kaya gala ajukube chiso. Bismillah, Allahu akbar. Mbogo yalite nafa. Neri oke stuka ni mtu jet yembe. Atebe kusuka kama embe ne kasuka waguru netega iraba ya mukola agenda waguru netega nago kujeme obo ya fabu mayanja ya fabu ya mutomera nagenda waguru nemaliriza ati najja nago kutenga ngetadde wa mayembe gayi wete eh neri oke mufumita muno ngangezi nyo kizi ne atenkambwe ngezi ya manyi atenkambwe we mara okumutta kwa kwafunuga olugamba nti nampulira zibi Nampulira zibi rugwa rutya njiba nemboge muse oza bwazi tatu ube ya mazeka nolocho mbogo wano tuze ngabo twakomye jo twaga tuvulabi na yeye mwamara okufa mukama musasire mayanja no embogo natwala obuzira bweyo mukulwana ngatadde mabega wano swali baddewo wano twandi baddewo atingo nolocho obusira muswali bulabi kitofu bwali isewa Ne Allah ina mwaisizamu. Aisizamu wani. Oluvanyuma lwa Allah mbogo wano mu Buganda. Yagala gana kitwale kireke. Erinnya lya mbogo lijalitya. Andi nkulaga okulwanira obusiramu. Obuzira bw'obusiramu. Erinnya mbogo lijira. Bagamba abantu bebone tulwane nga mbogo baga mulwane. Teri kudda mabega. Mulwane teri kudda mabega. Nga balwana. Akali mukulwana nga abasiramu. Bagambe nti lwana nga mbogo. Lwana nga mbogo basajja ba mbogo kakati bafu bamufuna erinnya kuba ye kamanda ye afande ye mduumizi mbogo otalwa okuleta obusiraamu kubumanya n'obugoberera wafukira mbogo embogo kakati obo ye magezi ago olaba wanona wano wenyini wanona atene nyumba abaana abazzukulu kasoke olabire ddala bano bazzukulu ye kabwejungira mbogo gatogera ali mu ndomo Ola tuja mukulaga twali buzibu. Wali wangambi wali obachala. Abachala bonna be bali ruda luli. Ah obachala. Achala bambugo. Wanu waliwo abana n'abazukuru. Mungu abasasi bawo kudua bawo amin. Amin. Aminat. Wa inna insha Allah bikum nas'alullah lana amin. Wa lakum wal afiya. Afiya Allah. Allahumma ighfir lahum. Amin. Allahumma arhamhum. Amin. Allahumma wassim lahum. Amin. Allahumma ighfir lahum. Amin. Allahumma arhamhum. Amin. Wassim khalahum. Amin. Wajazim bikulli ihsanin ihsana. Amin. Wa bikulli isa'atin birran wa ghufrana. Amin. Atimhum min tumat ahli al-jannah. Amin. Wasqihim min sukati ahli al-jannah. Alhamdulillah. Amin. Amin. Allahumma taqabbal wa sallim lahum ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim. Ayi Allah bateko kubanga bantu bano abali wano bali ndo kubanga bali bebasobya nebi abasoba ko ngaba tonde ya Allah basonyiwe Allah bato basonyiwe teja basonyiwa batere bitangala mu ntana zaabwe ya Allah batere bitangala mu ntana bwa bawonyo bwonu zobe mu kaburi bakenze kubonyo bwa kaburi obasase ya Allah obasonyiwe ya Allah nenga tushola bita jajja fali muno munda ya jambogo jajja akuleso rwalero yali wano ngakati mazo kulaba yene nyumbo jiraba Enyumba. Wekade kubachara be abaziki bawali umona sazamu yabanga. Yabiranga muno. Yali ngawawo. Ne bagizawo. Enyumba yali ataka. Itaka ngere je gwendo kulaba lije twaka mara okumenya. Aha. Nasazera yadda mu kifo kya nasaza. Mwali. Nasaza oli yafa wabogo. Yasikira nasaza. Yafa. Ne yasikira nasaza. Mwali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ate no. Unoza nazira nyumba za bachara babo. Unoza bachara muno tesezo. Twayogedde kutya ku Makka ne Madina ewali Sakifa bano Saida wabatulanga ne bagira kimu nimiroze mu akati eno yali awe sateze era nabo bagizizawo abana tubebaza batesezaamu alhamdulillah Allah ateke mu mukisa ya rabbi tugenda mpula ngaba nakulaze ejjaja ali muno munda assalamu alaykum naitu mutoli ku salam alhamdulillah Allahumma ighfir lahum amin Allahumma arhamhum amin Allahumma wassim khalahum amin taqabbal ya rabbal alamin bihi wa juhdihi amin آمين الحمد لله صلى الله عليه وسلم محمد وعلى وصحبه وسلم والحمد لله مساسر الله مساسر ومسنجر يا مسبب ما شاء الله بوتو مساسر ترجع مساسرا وانا ونا او نتجدي او تنيونيودي ولازي بازوكورو ني تناكو ليرو نونيميزا ويميدو اه ولالو نجا كچوساكو نيونغرا كولا غيمبرا زامبوغو مبوغو غامازوك فوكيمبوغو ني ايروانو بوتاديرايو
Neri nyabuana. Eh. Buana wasanti chiriyau tibuana. Ah. Okula buana. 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 Uni buana. Uni buana. Uni buana. Musajja wa amani. Musajja wa chichiwa. Mukurembeze. Ya ni jaluswahili. Tanzania. Zanzibar. Zeriyava. Buana. Waligambi nti. Owe chichiwa. Mukurembeze. Chichiwa ni buana. Ni buana. Mukubwa. Mukubwa. Masha Allah. Chichiwa buana mdogo. Aha. Unacheza na watu buana. Jua tukubide kaswida. Eh. Kaswida. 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 Soko tuwe kaswida kwa. Jalalu, Allah, jala jalalu, Allah, jala jalalu, Allah, jala jalalu, oh, jala jalalu, Allah, jala jalalu, oh, jala jalalu, Allah, jala jalalu, Maulana, oh, huwa Rabbu, Allah, huwa Rabbu, Allah, huwa Rabbu, Allah, huwa Rabbu, Maulana, akati, okubya kayimba ako. Jazakallahu khairan. Allah kirize ya Rabbi. Oh nakusinza. Ene nyumba jo tugambie ko. Kusinza katonda munyimba. Munyimba nga basinza katonda. Allah etaitibwa wa manyi yenanyiriseno. Enyumba yokubiri. Yajaja. Eriyo mazojira ba. Kaka neno nyumba. Nja kadde sokola mbule okakase nti wanuoli wabwana nuhumbogo. Ekawempe wambogo. Nyambogo. Ojaba. Wanu bachala ba langa mubabira iliya liya nasaza ngana bachala ba kabeja makabeja mukuma muyia bonna babira wano akamanyo gakasa mukuma ba kuma muyia tayia ne bayia bachali yo mungu asasa ya rabbi allah yaje kiriza kakati mazokulambula njakala nkutwale mpola mpola ngabo olabye emiti gino ebibala Tuliangu debugui. Eh. Ah, mbogo ya mukubwa misiba. Miti jino. Miti jino viva la. Viva. Bakedo. Aha. Fene. Ehe. Mipera. Aha. Misari. Aha. Yonna biru wano. Ne fene wali. Matugunda. Niembe wejiri. Mapakari. Yonna. Mapera. Murujaru wa jajamu. Luachibi ya abiranga uo. Chobotu mwini jia. Aino gabula. Limusajia mgabuzi. Aino okuwayo. Yani ali na. Aino kulisa. Yani alisa nyo nyo nyo. Gonga boli sheke. Naamu. Agama tibitu minabijaba yamba. Mutore salamu. Mbamu sasanye salamu. Ana afuchu salamu. Yotake chokulia. Aha, chokulia. Watu imutu ama. Watu imutu ama. Mulisa bante mbele. Awe mbake kugamba. Watu imu. Watu imutu ama. Mbogonga tayo nzabuta lisa. Amanuwa ni nite mbele. Chavali nite mbele kusahibi bala. Mbogonga tachikola. Jajja yabanga miwumbo kwa lero nsaba nkujajja nkulageche nalaba embuga ejajja onayo kasimu jajja mungu amsase doctor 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 bunako lokutano ayaba aita ba VIPs ne mpale za biraka zili mu ebituli babata ba Vivian VIPs kasajumegwa ngaba kabula pira omurujalo emwe nnini Echibuli. Kava kurubaya. Chengu gamba. Kukate na kusane. Awa, nebo ulingila. Nekusane abiru mokaga. Atuise. Insha Allah. Tusinkane Echibuli. Biidhinillah. Agena tu gabula. E marhaba. Agena tu wabiga. Jazakallahu khair. Ngabula ya mbogo. Alhamdulillah. Yene fa wano. Alhamdulillah. Jemi yembe jino. Yembe. Mshicho kutari wano. Seka jino. Aha. Wekakati na angu ngena kukula gako katono. Aha. Olengila. Abo nabula babo bachali nzenze bonna bonna eh? Bali nzenze era bova wano bajja kujomo bano bonna bonna abo bolengera mona bali nzenze lwakola lero goli goli kwa point mu jita parliament era vao omukomu babiri kubabiri ngabo muze bembaniriza bontu alembuga kati ekiriyo checho shogambe yajja kutwaniriza ngabiri mmeka abiri mukaka kusande checho kechigena maso insha Allah taala alhamdulillah baamina nisa nshokula ba alhamdulillah mom nyoge bwera musula mutya alhamdulillah mwebale milimo alhamdulillah kakati Watu wako miendo za uyagala. Wako lawa uwenda wona. Uyagala ntuka kuchijusi. Uwenda. Mbogo ya ni. Mbogo. Ne, tisujaka. Ya habib. Allah. Naam. Leta, leta. Awabate gidi. Awabate gidi. Kaso uli levyo. Baleta. Yaja. Allah. Teka karibu. Funika wempe mbogo. Otari ya begagu. Nashala. Nechitela. Wale sito tegede kawempe. Akawempe mbogo. Uli akawempe kawempe. Mwakaba nabategezeza. Nime gama tunna kuruwa lero. Tuli uchare chiti wa kawempe mbogo. Echalu echava mwelinya. Ya kawempe mbogo. Ngaliva mjajafe nuhu chabasinga mbogo. Wano, chetu wakalo tegira. Akawempe kano kajia katia.
era lwaki bayitawo kawempe mbogo tegede mbogo lwaki mbogo netegera kawempe mbogo ni lwaki kawempe mbogo ekintu ekyo kinyonyodde bulungi akapa mbogo nga bonagambye jejeje nacho wetere amvuka sokoleke ndetaka kawempe sokole ha nam nam akawempe ako kalete eka kawempe akawempe nam Uja kula byonna oyagala kawempe ajja ave Zanzibar mbogo lukumulana chenda mwemeka chenda mwetano avayo amaze emyaka emeka kaka kawempe akawempe keko nungala bakamu sewa mbogo abamba kakola mu birago abalaka weta mu biwempe byenyini net njaka kutegeze tiyajja na kawempe ke ngabaseba kamukolede aha naam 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 Leta, naam, teka huu, ya lirira, naam, ya anjuruza, ya lirira. Abamu kuja kuanjuruza na yeku walire chua. Kwa lirira, watu kawempe mbogo, boyaja, jistuka mwana, wazize kulaba. Sicho ngambi, baka mletiranga. Ngabu ulaba nkula, mbogo tiyaringa mwe kuntazi. Mbogo ya yagala okulaga abantu ndio okulembeze kitegeeza kukolera abantu Allahumma salli wa barik alayhi Agalamide. Aha. Agalamide akoye uyakowa nti kukawempe. Uri amurunji? Eh. Nemukwanga kuwa kototu mutute. Ngira yebakako. Kukawempe. Ako. Ngira tikanza kubula wo. Olusi ngatula mbogo asumisa abantu be. Ngatula nasika abantu basika ninganzo olwale. Obaba genyi. Nebananga. Obaba zokuyiga obusilamu. Ngaba nebananga bazokuyiga byafa. Notegera ku mbogo olwale ero. Nabana abata abali mu masomero. Esawa zina abatamanyi kawempe tekategeera. Kekano. Olokuwa kine chalo sibanga ko kawempe. Nalo akawempe mbogo ke yajja na ko mungu amusasire. Kekano basaje binga bakalirira nebakako. Abangira ko kawempe kambogo. Atula ko kawempe kambogo. Akawempe kambogo. Akawempe kambogo. Nguza kawempe. Kawempe. Mbogo. Akajabu gandi kawempe wa mbogo. Obaka bempe mbogo. Omantuli ku chalo chi. Weyatukira. Wenyini wanu. Wanu weyatukira. Allah Olira. Sasi ya Rabbi. Amina. Nikwana janga baba. Oluvanyuma lw'embeera n'okutwaniriza obulungi. Jajjaffe katwaniriza mu maka ga jajjaffe mbogo. Wano wenjini awali amasiro ga jajjaffe mbogo. Wagalamiziddwa weyebase jajjaffe mbogo. Allah musasi ya Rabbi. Tutegeere ekitundu kino ekiyitibwa mbogo oba kawempe mbogo. Kyajja kitya? Tutegedde erinnya lya mbogo lyavaawa lijalita era mulitegedde. Liva mukubanga omusajja yali mulwanyi nga mbogo olw'embogo n'obuzira bwayo n'amagezi gaayo n'ebiki byekozesa byonna otegeredde awo era atunyonyodde sekanyumiza omusajja wa mbogo muzzukulu wa mbogo omusajja amanyi ensonga za mbogo era zasoma n'azinyonnyola ekitu kitegedde nga nti omusajja sike gaali amannya ge jjukira nti amannya ge yatugambye yayitibwanga Ssempeebwa Ssebaggala Ssimbwa Nuhu ge mannya ge ge yalina Nuhu Kyaba Ssinga Ssempeebwa Ssimbwa Ssebaggala. Lwaki Ssebaggala? Kubanga amannya ga maama we oba maama we yali mukyala wa Ffumbe Nabbumba Kobina. Mulya bujenje lya Bbumba. Nabbumba Kobina omukyala oyo oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala yagera n'avaamu omwana ayitibwa Mbogo. So, Omuganda na Kabala Abula. Kyongere mundi Omuganda na Kabala walo wabula kakati Ssempeebwa. Ssebaggala sempe wambula mu Ssebaggala babule ku maama we nga bono ogende kisasa ennyumba enkulu eya Ssebaggala omanyi Ssebaggala si yazaala baani tugere basatu Haji Latifu Muhammad Ssebaggala Haji Bumbo omugenzi ne muganda waabwe Nusa Ntege Ssebaggala Nusa Ntege Ssebaggala era bandi bawulize bamanya nti bababbulamu erinnya lyani lya Ssebaggala kakati bayinza ate butawulira mbuga era babeera mbuga buli kaseera amanyi bagamba olwaleero tunnyonnyodde ate ensonga kubanga yakatuulangako yakasomesezangako yabuulirangako naaniriza n'okebakako era nnyimuke
Yes. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ensigo zino ngemu kujja fya byagabulanga ebibye tebyabanga bisike wadde ne nabutto wabula byasikibwanga mu sepichi oba mu ntamu kose chikambe shuvu ntamu ngamu ntamu ntamu nganda namubateka kobaito kalanga ne bakalanga ebiryo ngabino ebiryo olwalero Allah ensigo zino akati ngokwata Allah Tuwe kumazi. Amazi aganaba mungalo. Leta gali. Amazi aganaba mungalo. Jirete efanake zenzimia. Njukumila wanu. Amazi aganaba mungalo. Amazi aganaba wanga mungalo. Maulira. Amazi aganaba mungalo. Zenzimia. Wallahi, thuma wallahi. Katasa. Na katasa kako. Katasa. Nakunga mtukena maso. Katasa nga abantu. Katasa. Katasa. Munga mtuna nabile wanti. Muna nabile mu. Maulide. Obwakabaka bwe mu bantu abamukkirizaamu ebeddiini busfukirira akataasa kano ate kakati tugeze tukyusaamu leeta wano kabanga kataasa nga bw'okalaba nga bw'onoonya w'onaabira kakutaasa tonaabira wansi kumansa bukokkoliko akataasa kataasa abantu ade banoonya banaabira okusamuzawo bukokkoliko sembeze eri mwanange Emikasa ejiri mukiryo mukiryo abantu bakirie bakiige okisanze wambogo leta leta naza kumuyembe anagani anaga yoliya ebinyebo biraba ngoli webire waze kulya lya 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 sibigenda bulungi ne lya kwata kwata byanema naye kale mbogo yakabula ngagabula byonna nga ava ku mikono gye nga alisa abantu ate bwotalisa abantu nga olabesaka nyumiza wangabula saagala olekawo nekimu
Yaya, bino na tibo ono gamba chini, na kwenye zamu boko sari dekwa atalia. Ya. Alhamdulillah. Eh, ono kana kwa debutua, amgale na, alia kuchiageno gavula bantu. Allah teke mama kisha Rabbi. Mukanda wangu naba. Ayo no ukoroti ya. Mungabla yambogo. Ono gonja. Aina kagonja. Amgonja kuno, mungu njio. Aba kwenye tangu kuziza vuta mani ya chibari. Why have Sirani Biawa? Yes, on that you know Allah. Chimuchu Kuchokuja Chabaganda, Chivari Anga. It has shut down with Yanko Chai. I don't want to move in the Chigua. What are you going to need? Not what they would do? Gagadin, Lia, Yakasori. So go quiet, sir. So when you miss the Gama, Goriwa Gumu, Menya, or Menya. What are you going to do? You can't do it. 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 You can't Alhamdulillah. I don't have a fumba. I can take them. A chai. What could you control a chai? Nature subi in Treba. No mujaja. Subi. Mujaja. Chai in Uganda. Mudarasini. Chai in Uganda. Bazitanga who's everything now. Baby Dungo. Ambienta. Kisubi. Mujaja. Mudarasini. Tanga who's. Baby Dungo Yabaganda. Ila mo manje mbija alhamdulillah bismillah aha ojaga manje kwada menya sakalo uze oh ichino chitagera nedda mungaita machi mandazi yani aha ani akatuma mandazi chino chitumbwa abaswahili babanga wabakuli wali emengo wabakuli labayo ndabira odala awe nyini bakolera bitumbwa bino Abazungu bajja muno abo betugenda kutunula ma abajja okutata wambugo. Bagenda mengo wabakuli. Bakuli musajja muwarabu na muswahili. Bakuli yali musajja muwarabu. Si muganda. Tufuna wabakuli. Aina woteli yao wabakuli. Bajja wabakuli. Okubanga mwanyino yani. Nga yafumba mmere nungi. Nga bola basali muhulu. Basajja bambogo bali byaina zikutesa byawamu abo wakabaka. Bola sauni muhulu mchera kujja kwali. Kujja wajja wabakuli. Salimu uhuru. Muzukuru wa bakuli. Wa muzukuru wa bakuli. Isalimu mkuru mtonyo. Bakuli wada. Mtege denyo. Eh? Ye pira woyo. Urwarero. Atolu chara runyo midi. Akati. Akati omuzungu. Agamanti give me on that. Asonga. Bamazo mwagani mpaku echo. Bachimua. Aria. Aria. Awomega. Mwagabu waki. Nganzo wendi de. This African man does. But I'm not going to come back. Somebody had done this African man does. But I'm not going to come back. He said, Man does. The man does. African man does. Does. Man does. This African man does. Amuzungu aliachi. Chitumbua. Chalinga chitumbua. Chitumbua. Obata alishuese muruzungu, muruwala, muruganda. Mwifu nafwa, evi janga sibi awalu. Kakate sati. Shat. Motoka. Ka. Lole. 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 Sukari. Sepichi, flying pan. Sukari. Sua. Mkana tata kwemenya. Sukari, sugar. Kitabu. Kitabu. Kalamu. Kalam, apa saja bagan dia bagasi, oyembogo. Baru besok kita ngapain tu dengan mutu day? Akan tu waktu aku mijo, kita nak kuya fire, enggak. Bosamu, omazo kujia, Uganda. Enak kukiriza, orang nak kuat gabula. Gabula. Alhamdulillah. Akati. Tugamba waktu aku mije, enggak mbogo. Bosamu, omazo kuyingira. Kumulembe gwe nenga ye nyini agenda kusomera ku muganda we mutesa nabagambira nchongero bagamba nti kasubi kumasiro
awo waliwo muzikiti ekasubi kumasiro waliwo ettogero ekasubi kumasiro olaba ekiyitibwa eta nkolage kiyita eta nagade osome akataasa eyo aha ezinzimya ya mutesa asooka efaanana wano yafunisanga wuzu naye yezitowa kiro nga nnya bataano olwokuba yakolebwa ya mutesa efaanananga nga bw'olaba shepu enu naye ngaezitowa kiro nga nnya nga nnya oba ttaano oba mukaaga gyeri ekasubi abana jayo kuidi inshallah bajajira baye kuidi ngena kanji balage mbalage kutata wambogu mutesa uyasaliranga uyafuniranga uzu etogero ekituti uyasimanga bendera mutesa ali muganda wambogo ati mbogo ya wa mutesa bwa mutesa basi bamutwade mukinya sachi kugambye watugambye mutesa mama wa mutesa ayagala nyo okutambogo ngaloza nti mmeri je yaisamu yaitwaru bwakabaka nga suna oganzirwaza naga musula mukinya beba musula mukinya mutesa abali awo nabulye naku nekyobero aliwa muganda we jukira mbogo obulungi bwe bukira mbogo amagezi ge bukira mbogo okwagaliza kwe okutesa kwe atunula munaganti fenna abaana bakisuuna tuli banyi fena sobola kulya ntebe temukaayana tuleke mutesa agire ki abeere mukulembeze waffe kabaka waffe maama wamutesa muzo kyokutegeera nti mbogo yayambye maama mutesa ate yanyiga bunyizi ayagala jewaki ajewo mbogo ayayambye naye mutesa mungu amusaasire yakitegeera nti mbogo kakati lumu agambye aliwa muganda wange mwagalwa mbogo bamugambye mbogo gwoyogerako anaatera okuweza ennaku mwenda mukinya muganzi aza yamutaddeeyo kubanga babasanga mukinya ekiwanvu bafireyo enjala ennyonta n'ebirala ne alla wa buyinza nabaza zigenda munaku mwenda mbogo tannafa wantu alla bw'ataasa obusiramu bwe bubanga bunajja nga nabi sallama we yali otyo nga bali mukiwonvu eri shembi bani kyali kyangu nnyo kiki kyatalya emmere yabagwako ne balya ebikola by'emiti ne balya emirandira ne balya bino ebipapajjo by'emiti bino ne gigwako gyonna ke bayinza okulya ne balya engoye ezinono ne bazifumba paka le baalwala ebirwadde ne bibatta ne bafa baswaaba mu njala nenyota bangi baafa bangi baalwala golowooza nemuko bamusoleeka abaali abakulu Khadija ne kitaawo abuutwali bonna ne bafa oluvannyuma lw'embeera eyo otunula nembogo tebamutwala yeka nembogo teyaliyo weka kati mungu amusaasira onaku mwenda batugamba mu sayansi oba mutuufu onoddamu noonoonyamu mukyasoma nti omukyala amala ennaku musanvu omusajja nnya mbogo yasusse nnya yasusse omusanvu ez'abakyala n'agenda ku mwenda olunaku olw'omwenda atuma mutesa bamunoonye bakkayo mukinya bamusanga akyalali mulamu mulamu awangaalira ku ki buyinza bwa allah omusulo gwe bafuka ate gwe banywa wala kuwata illa billah la hawla wala kuwata illa billah tuna embeera eyo gwa azanyisa mbogo olwaleero n'obusiraamu obusajja abasiraamu gye bwavu ali mukinya agenda kufa allah mugamba musooka ogusigale nga gukyajja mu lubuto lwo gwoba ofuka ate gwoba ojaki n'awangala siga nti obusolo harali obusolo haramu naye embeera ng'etabuse okkirizibwa okukozesa ekyo ekitakkirizibwa mateeka kubanga obusiraamu ojinya obusiraamu eyagala abantu nga balamu yajja kuma hifudhu nafsi kuuma muntu kati mbogo bwatyo ne bamunoonayo nadda engulu naye ng'akooye nnyo era bagamba nti okuva olwo tiyaddayo kwogera bulungi nga bwe yali ayogera eddoboozi lyafa toyinza kumala nnaku mwenda tolya tonywa wallahi notasaakaala bamugjayo mbogo bamugjayo kimuganda we yakola ekigambo kirungi n'amusanyukira bw'atyo mbogo katulabe mbogo watugambye nti mukuvaayo yeyasooka n'agaana okuvaayo nogamba nti muganda we mayinja ge bamuteekayo naye nagamba nti yaba asooka okuvaayo bw'oba ggwe omutima omulungi namanya ani gwe bansibye naye oyo nno ye mbogo naye yamanya nti mayinja aluwa semwina gye munziza bamugandi owayesa abasajja mutesa mbogo agaanye okufana nga mayinja tazinagadi naye mumugyeyo yabasooka amayinja yasooka wagulu ekyo tugende mu maaso abasajja bangi bayiwaawo bannaabwe mukita kuyiwaawo mu bibiri
bayiwa omubiri eh yaiwa omubiri kula mayinja wakirinze kanfe nga mayinja mulamu ogena chijawa ogena chijawa muganda wange jangu nakuzoma mwezi abiri mukaga utegere byafayo byajja jaffe jajja we gwanga jajja wa buganda atenga jajja usilamu jajja fe omunene omuzira mubazira atasangika yaino mutima mulunji eliyagaliza yali omugabuzi ngawala bolwairo tugabudwa wenga buddo lwairo engabula yalinga yefananye esinga wanoona tugezezaako kujayo ekyafayo nembera ya mbogo ijanizanga mu abantu bagambye kijajjange amiri mukuyolo walala yajjanga wanuli wakuna ngabadia balya pirawo nebisiga duluva nyuma 13 nasiramuka ngo namutairira namutume erinya lya amiri namusomesa dini yeke nyini mbogo kitegeza ndi wano shahada zonna n'obusiramu kunywera butambulya kulisa ngalo wange auma tujeda walime wadda omujungu te tereta kitange seka badru mpindi ewa jaja feka kunguru badru wa msasire amuleta amwandi omwana ono fetuba sajjabo amwandi omwana ono yani ti hamisi okajukira ka hamisi amwanedda hamisi bileke bamuzalwa kuna mulangira lya banyu swahili wenedda kitange yalunso besambogo totuma linya lya unako ye badru ko jaja angira tuva kulilio umwana bamutuma badru okubona nange nemba muzu tata wanga iseka badru mpindi nze Yusuf badru sebana chita omusajja wemboga omusajja omwereza kasaye kano kenda kajira ne kasika kajira ne kasika ku mbogo wena wena mulimo abuza mbogo wera ku mbogo akati sebo utwakomye runa kulwa jo tukugambye nyawo jukenyawo abasajja abasoko kusamuka ngambo gabagambe mutesa bagaye basiramuke basome dini yagiize bamugambe kigambo kibaga mandabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukwewunyiza nyo mukamafo kuiga Qur'ani no jusomange tuwomera bwatu bwatu ne swabu mwaga mandabi Muhammad sallallahu alayhi teri musimu ntu asoma Qur'ani womanga gwe nabi yo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakati nembogo bwatu abaganda mumusome mujiige mubajiige nnyo ulimu erinnya eryewunyisa ani mandwambi mandwambi watunyonyodde mandwambi mandwa mu buganda eba mandwa si kirungi naye ate mandwambi embi mandwa embi ate yesiramuse ndawo uli ekigambo embi obubi buba bubi naye ate zi embi ate zi katono mandwambi mandwambi mungu atasi arabu naye ate yasiramuse yasiramuse kakati tugenda okulaba olwokuba ebintu bikalubide atumye bakyala bawo twayiseewo tutunule oluwene mu baayitanga okukwata ebintu olwosoose lwade lwokukwata bigambo ono alutumye bakyala be bakyala be bonna n'abatuma amannya agessuula za Qur'ani ajje mu maaso ga kabaka nga ebintu abikoze eki abiyige oluwene lwokubiri kabaka Mutesa lweyatema okulanga busaasamu bwakabaka bwe lwali kukwatagana okusaala eswala ettaano bakusanga ekotosadde gaana okusaala twagala kutuuka wali naye amakubo gano manunya omuntu agategeere eswala zitaddewo nga ye kennyini ye musaale yasooka okuzimba omuzikiti mu lubiri lwe olwe nnabulagala kasubi era weguli ijo ngenda kuyidi kuyidi ogenda kulaga bazukulu bangu malagenda bulagala soze kusoma bintu kati mulgenda bibiraba enabulagala ekifo mwali ngo muzisi guno kati we wazi mu muziki omujja era musange zino ekifo kino kirambuli wabantu abenjawulo ekifo kiraki kirambuli wabantu abenjawulo kangende kuyidi nga tumaze okwega okugabulu wa mbuga abantu jemaze basangeyo balambule oluva ewambugwa kuyidi ngamaze okugabula angenda enabulagala nabulagala abantu bakusanga wenyini owali ettogero mwe basifunange uze bajja kulira wenyini obasimanga nezinzimia ezinzimia kyenjogedde Qur'ani eyawandisibwa ensugga n'akafunguka olumuli bajja biraba nakulwa idi inshallah nakuza mwezi 10 inshallah ebyafaayo bitugamba nti kabaka Mutesa buli yagendanga okusaala muzizi guno nadda kunakula juma abantu nfaafa nga bamugoberera era batukanga ebiseera ebituufu byennyini kino kye baalina okukola olw'okutuukiriza ebiragiro bya kabaka balina kujja nga bukyali buli omu alina okujja mundengojuma ate juma gyokoma okujja nga bukyali n'otulwa ku layini esooka n'empeera mpayidde nnimbi mazima okulanda omuzikiti gukuumibwa bulungi nga muyonjo genda ekibuli olabe naye emizikiti kale mire naguno gutuzimba wano obuyonjo buli mu mizikiti aisilamu nazwafa kati
Ekitongole ekizikiza ekigambye nga kyakulirwa nga Edward Mukasa. Edward yani? Mukasa. Yali musiraamu okusooka. Sapolo Kagwa ne Yohana Waswa. Yona Waswa. Abo nga bakambwe nnyo. Sipuli Mukasa wa mulundi ogwo. Obusilamu bwasasanira Buganda yonna. Obusilamu. Kubanga afuga musilamu. Alagidde ate yakulembedde ate asaala. Ng'obukulu bw'obukulembeze ng'omukulembeze ategeera eddiini ng'omukulembeze musilamu. Ensonga zino zitambula bulungi. Aha. Oluwanda lw'okusatu Mutesa lwe yatema okulanga obusilamu busaasaana mu Bwakabaka yali ekwatagana n'okusiiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadhani. Awo, wakulu nnyo. Ogwaganja nnyo mu biro ebyo. Kyabika ni Mutesa yatandika okusiba 1867 ye nga ye ng'akyali nakawa kyongero kakasibwa nti Mutesa yasiba ebisibo 10 ebidiriŋŋanye era osanga omukulembeze ng'aganya okusiba ani awita mukulembeze musa omuvubuka nga gwe ng'oganya okusiba n'olwala emyezi 11 toli mulwadde mwezi ogw'12 ogw'ekisiibo n'olwala aluse yasiba atera kakuhomede koyongere nkyakalina kyekyabaleese gwatulaga nti teyalidde nganange gamba olaba yasekanyumizawo ekitumbuwa nkiridde maanyi ndazi negonja omulidde sitaina okubyagala naye ate olwengabula mbirya nnyo simanyi nga lwaki bimfumira nnyo nga ngabula Lama mugami, tye mugabuzo omulungi. Mugabuzo omulungi. Twayinza kuba banno notaria. Bayinza okulowooza otayide mugabuzo. Iwo kiki kyotwagaza. Alhamdulillah. Oluwendo olwokusatu kusiiba. Mwezi omutukuvu gwaki? Ogwa Ramadhani. Kaakati lino lyali tteeka eri buli muntu okusiiba omwezi gwa Ramadhani. Okulaba terimenyebwa. Kabaka yassaawo abalawunyi. Abalawunanga patulo y'akaseera ako. Era nga terimenyebwa. Balabe tegyaki? Wamaze okuteekawo abalawunyi era mubo abalawunyi waliwo yayitanga kakolobooto abalawumita kakolokooto yali kakolobooto naye nebawulyanga kakolokooto bawandise ekitabo kino ye mulangira Badru Kakungulu Allah musaasire katutwale kyabalala tutwale kino gwe obusalawo ani muzukulu wa Wambogo? Ani mutabani wa Mbogo? Ani muzukulu wa Mbogo? Ani musajja wa Mbogo asooka? Kakati agambye nti kakolobooto. Naye abantu bwe bawulira ekigambo obubi. Bawulira. Isimayiri bamuyita Isima. Kati gwe bakuyita Isima Oganda. Medda. Wakiriko ate Isima. Naye oyinza okuwulira Muhammad ne bamuyita Medi. Edirisa ne bamuyita Edi. Masuwa ne bamuyita Masi. Mariamu namuyita Mary aba akyali musira naye ono kakolobooto bamuyisa ani kakolokooto ye yali akulira ekitongole ekyo nga atumiddwa bwaya musaza ali Busiro alimenya etteeka eryo gwe batumye ate ogenda okumenya etteeka kakolobooto agenze musaza okulanda ebyagalo bya Kabaka bikuumibwa ng'okusiiba buli omu yenna okusiiba kusaala kuwazzaka byonna buli yakujja kutuma nga bikakasa genda obikole kaakati bw'atuukayo alimenya n'alemera okutuukiza omulimu ogwo kaakati bw'alemwa bamugwako abalala gw'omu gw'okwasa amateeka ate gw'ogamenya alya ali ku memu nga gano ojaganda ate si lya nkulege kakolobooto bamusanga n'amevugo weriire ali ku ki ali ku menvu alya mukisiibo ate gwe ali ku mawulu ne bagamusibira ne bagasiba kuno ne bagasiba ku mutwe akenvu konna kalamba ke yali agajeeko ne bamutwala nga bamutambuza ekyalo kyonna bamuje Busiro kyeggambye bamuleeta ewa Kabaka
Kakorokoto alide mere mukisibo. Kakorokoto alide yabe mere mukisibo. Kakoroko abajaba mukunguza. Idamu kakorokoto alide mere mukisibo. Kakorokoto yabe mere mukisibo. Tumusanza alia. Damu ti alide mere mukisibo. Baje yakuma mateka. Bamukunguza. Azafune chikonzo chieng. Allah. Mboko se yali ozimanyi. Kakorokoto. Akuvole chigambo alia muchisiba mwitani kakolokoto ushegede neba musangalia mevunga gano alhamdulillah amevunga no feruli muchisiba nga kwashe shwasi mune dwagamira ndo bayizo gamira ne waido ah betwasi ili muchisiba nolecho nga bamazo mukwata na mevu akalide togera ba chigambo nocho kuvolo tiwali yadde kuzanyira kusiba Vakubino vyogenda nolia nolia ali uchisiba ngabakulaba mayambala ne batakusifa ngamba siga ngeza bugeza ngani mutabani wa kezala mayambala alide Allah bitutasi nebulana nakuba kuchiboko nebulana nakuandulia marusu nebulana nakungola twakulaba mnyafe ngabakinzibwo obutalia bali bali netu chicho bazadde ninga tetwabala bakoba nyafe ngabalia tetwategera ko banyafe banyafe bajajafe Ntibali deko mchisibo. Ntibali deko mchisibo. Fukuchila ano chitegea. Wanungu maze kuwasa. Wanga mkazi waku wera kumpi. Hala mkazi ya tubabuli. Mkuwekebi ntwebio. Nyebao ni wakama ya tuwasibi. Kutufayo. Tola kabana. Baya mbunembe kuno. Yari dao. Kato bani mruwade. Nungani. Bulikasira bano nye excuse. Excuse ze kula. Abantu bobono na bana bobere bazu be bobenga ba mama bamwe bobenga ba jaja mwe webalinga webenga bazeya bafa nga bwatuka kisiba achiwechi tiwa chacho tainza kulaga anti alide nafuswa bana bako nyate bachala bafa bajira chi taba neseka sudike makka eh ndawula sudike ndawula muzukuru wa mboko manya nyiri wa sakala eh sakaba kasuna sakaba ka kalema wali mende kalema sisiriba Nyetu abad ne emakka ngamurwadde ngamurwadde nno dala Allah nayembo che yaganya okulya naga nze ndiye muchisibo muzukuruwa wambugo wambugo yaganye yaganya okulya eda manzani na chisiba Allah seko maru sidiki ndaula nenga murwadde muba musasi amina rabbi no muna bamwita jaja Yusufu Godo. Godo mumanyo wenagulu. Wenagulu no munubi. Ali myaka chikumpi chinano nokusoma. Muzukuru wambogo. Na yaganya kusiba no gabo musayi. Kujja kabo musayi bamugoba. Allah amza. Musayi ngatondo ovu. Ne okusiba ko. Okutalika ajira acha asiba. Allah amza. Nolocho. Tujja tuchotuka ku mbogo. Na katika tuka. Tumaliza kubanga. Muganda wa fatulaba. Ataka sera kabo katono nnyo. Muganda fatulaba. Ayagala nnyo mbogono. Azacho fuko we eteke lyo kuna kwali kusala bisolo ngali kuliwa choli yali muchinjaje yamusindika toro eranga ya sala ayo na tuvudeo nga ebigambo bitabuse wale nga uno kubuza salamu alaykum wa alaykum salam salama nga boba gamba salamu alaykum ya salamu alaykum de kum salamu bisibwekede bwatuse ne uno ba yidu salamu naam Omuyo kugeza ako kirunjo kusinga butageza ako kitofu muntu bagana bwero kusoma Qur'an Allah basa twaga tunule mutesa nga mazwe okuvaawo mbogo kumulembe kwa mutesa wali ne mbogo asasanya ki asasanya siwe singo kwa kale kututuba tuka ebisa busilamu biro bya mutesa bwali nga bulungi babusoma ne babuyiga ne babutegeera era twaga tukirize okutayirira kwakolebwanga ngate bantu eh Shagala kwera bila twali abasajja banyi ngamulane tuzinde Musa Butemadi Musa Butamedi Yusufu Sebakiwanga banje bantu ngama 13 abo bali mu kubasa sanyo busilamu twaka tugenda ku busilamu okimanti mulimu apa juzi za basilamu amajuzi za basilamu era juzi wade na mugunga bamba agenze oba kitufu kitufu atujja banyi lala inshallah mja kulaba twaka tuka ku mbogo nga achiali mutesa yafa musilamu Dino bimwogera mu mbanje mubija. Nyo musilamu. Ati yakamba ko nvude musilamu. Okulemo kutukiriza ndi kumateka ko musilamu cyo kujya musilamu. Oba mwono nefu. Oba bole medwa ni ati kujya musilamu. Ati bangona mwono nefu kubanga yali. Ngamba ku mwatu afa abalala. Yali imamu wabwe. Yali ensonga zo nanga yazo kulembera. Okuleka okutakanya ko balina. Mu nsonga zaabo.
Ngejua babuli tugenda kumutesa tugenda kumwa kumbogo muganda wange atulaba alikulu timbe gagadula salam tv ndabe nabyo laba ebitulesera betuze nabyo olwalero tuzze kujjawo kifananyi salam bwali mukasera kambogo ne tujje wano murujja roja jaffe nokuchabasinga mbogo erange ekitulese sikirala kuleka amadda gabwana nokuchabasinga mbogo tunyonya mbogo no yani lwachi mbogo lwachi mbona abazira mugwanga lino lwachi mbogo yajukirwa lwachi si sekabaka kalema yasinga ku mbogo lwachi sigundi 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 lwachi sesona lwachi simutesa mubyo nabyo nebyo bileta nti Allah yaleta era Allah asula anenge jasula mu abana da ola nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam avamu Ibrahim alayhi salatu wasalam sema ili nabaskade bonna naye ati yasingako mubonna bavamu nwangode Ibrahim yali muganzira nga wankizira wansonga naye ati mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwa akati nja tufuna akayimba kamukoka genda kufika nga biri tumalize inshallah taala etaluzali nganzi bunyo abeshika bali nkweka yaye baby wanga mungudo yaye na hizi rivuga ngenda yaye chomwadi ayakumba yaye chiyeyo mwadi yeye ulira yaye chi alla gali ba wadde yaye embala isa misa bali mulusalu Watu kabari agadi abechi kabari nkweka yaye de biwanga kungudo yaye na yesi tivuga ngenda yaye tumwade kumbya yaye kera yemwade yewulira yaye abawadi Allah gwali bawadde Allah bawadde jana alita misala yaye ne chemba lisiba jona chemba lisiba jona chemba lisiba jona jona kwa sauti rugwa unzo kusiba chemba jona Allah. Tuyi umusaje mungu amusasire. Amina. Ekirunjo kyogera ngo kituuse. Ekituufu. Bana mwogera ke birunyi gabafudde. Yali kosplu mfute yasemba yo. Zibali sori kayungu. Kandi mungu amusasire. Amina ya rabbi. Yasibange kiremba waguru. Nasire kime wano. Nasiba na kine kyambogo. Anjagala balabe bonusi. Wanga omwana nasoro tulaga. Aja tulaga. Aja tulaga. Mbogo. Mbogo ya mbisirange chilema. Chakani urutawe lugwa. Chilema alisiba jola. Yonele wajizingira kumutuwe. Olaga mchitiba chiyabu silamu. Entalo zuwe ndewo katemirembe. Nga kumi machi. Kuma ndabi nungumunu humbogo cha mbogo. Singa yafa. Kumi machi. Mwezo kukusatu. Yafa. Nyinga maze kuwana antalo zuwe silamu. Amazo kuyimirizawo kusala bisolo, amazo kuyimirizawo nkofira, amazo kuyimirizawo basilamu kuwasa musilamu, amazo kuyimirizawo ensonga zoneze dini. Okusala nga twazina Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okusala nga twazina, amazo kuyimirizawo. Byonna obusilamu nga bujjudde wano. Bujjudde. Naye okyo bw'oba nti ogenda kutulagako, kuwumulirako nga tuli kasozi kibuli. At the same waggulu, si wansi mu kikko. Omunasula wansi mu kikko. Naba wa kasozi kamu. Na akaleka nyinga lya soloku sake nyumba. Teri nyumba singa kulabika ngoli waguru. Kitofu. Teri stiba chibera waguru. Nayo no nakandi mutabani wa mbogo omulangira nakandi zendi eno wansi. Na akasozi nkawadewa. Ate yeke nyini yazim ye nyini. Ye kozi wasokera. Ye nyini yazimbe nyumba watugamba wano. Zikize nalaba. Watugamba ndi yaje nenzi okuveza nziba. Ero rujolo rujolo. Kwa nyino nyini. Ana chibagamba. Not nyumiza nda. Oga yagenda lukumulana chenda mwesatu ada lukumulana chenda mwetano jemyaka ebeka nayo gedira nyongo chikatiza yagenda abasajja 10 na abacha abasajja 8 abacha ati baba bala
abamu tibatuuka banji bafira sabo banji bafira makubo empologoma za bali yago emiga kugwa miga byonna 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 basajja bambogo bonnanga bafa nenge ekibafa ekibata din ya busiramu gozanyiza ku din yeno mujembuga mudongero tegera inshallah taala yafa enakuzo mwezi 10 omwezi gokusatu kuba mulwenda abiri mugomo na ebo ebiwobe nebijula enseno Uganda obuganda nebijula Kampala yina najula amaziga abantu bakulumuka okuva ekibuli nabeti sebweti sitebako samoroka nabeti sebweti se enjole yajjajjaffe mbogo amwali okulembeddwa abasinga singa abapakistani abayindi abaswahili abaganda abanubi abanyarwanda bonna bonna tribes onaneze gwanga ino bonna bonna bajjanga beti se jajjaffe mbogo yomu kumayiti ekyasinze otambuzibwa ekifo ebanga egwanvu distancing hampanvu nnyo ne bajjanga batisa mwetike paka ebamutuusa wano ne bamugalamiza wano waali jajjaffe mbogo olwaleero tusaba Allah musasi amin nakeeza emirimu gyemirundi tuwe dduwa alfatiha bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أيال مساسزي ساسي مغير مجنو ساسي مغير مغنو ساسي أبا كتاندكاو ما تفيرا كدالا كومبوغو توكرا دالا كجاجا كونغو تاكرا دالا كمتابانوه توكرا كبنابا كوادكو بسلام كساسانا نوكي ميرا مو يوغاندا نسيو نانغا إست إن سنترا أفريكا أبان تكابل منا إنك أنت سميع عليم وتوب إلينا مولانا إنك أنت تواب رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أيوما bigwa byocha jajjaffe sekanyumiza olwaleero waakyo waakome tujja kweyongera nga Allah tuwadde akaseera inshaallahu taala tongera otutegeera ebyafaayo byomulangira jajjaffe mbuga mbogo jajjaffe mbogo bwana n'okutya basinga sempebwa simbwa sebagala mbogo yalwanirira eggwanga lyaffe Uganda aze kuona n'alwanirira obuganda nabwo okuba nga busigalawo n'alwanirira obusiraamu nasigala nga yejjajja omujjuvu yejjajja omutuufu yejjajja omunene yeyakolera ebyenjawulo ennyo ku nnaku z'omwezi tugera bino byona byonna nga tujjukira amadda ga jajjaffe mbogo tujja tusinkane fena fena ekibuli ku sande eno insha allahu taala gye tuli nnaku z'omwezi abiri mu mukaaga nga bulijjo gwa mwezi gwa mukaaga era gye tuli tujje insha allahu taala jazakum llahu khair tusisinkane ekibuli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.